Oba abazadde nga tebakola mulimu gwabwe ogw'obuzadde. Abaana bayingiza mu mize eginywa enjaga, emize egikuba amatatu, emize egisiba nga bateeyeeya. Abaana b'olaba eyo nga batambula balonda obucupa, balonda simanya scrap, naye nga ensi ebalaba bakikola, naye nga tebalina wabakuba ku mukono. Ekyo nno kituleetedde obumenyi bw'amateeka obugraduatinga. Omwana atandika na kubba akasepiki, akayita ka scrap, amaliriza ayingidde mu mayumba g'abantu. So nno ekyo nno nze njagala okusookera ddala abazadde n'ebyalo bamanye munno nti omulimu gw'okukuza abaana abo, kubanga abaana basinga abo bolaba abo abali mu mize egyo, either bali mu myaka mito oba bakasala busazi emyaka egya adult egy'e 18 and above, bali myaka nga 20 kudda wansi. Be baana batambula n'obwambe, be babba amasimu, be babba ki. So poliisi nga bulijjo ekola ogwayo, nekola operation ne screening, abamu nebatta, abalala nebasibamu emyezi 2, naye ekyo tekijjaawo nkuza nnungi y'abaana. Gwe obanga omwana wo omulekedde poliisi eba emugunjula, ng'omuzadde oba ovudde ku mulamwa. Kyesobola okuassuringa bannamukono nti tujja kukwata buli mubbi. So okusookera ddala njagala okujjukiza abazadde, tuli mu holiday essaawa zino, abaana bagenda mu holidays, naye kibi nnyo obutaba n'abaana.